Ensi yaffe tugirinamu emirembe wonderful. Tujjukire mu 1980 waliwo okulonda, naye okulonda okwo tekwali kutuufu, era nekiwaliriza President Museveni okugenda luddawa mu nsiko. Kati oyo Milton Obote mulooza yawuliriza nnyo ekigambo kya Katonda okutandika okubba obululu, naye kiki ekyavaamu? Olutalo okuva mu 1981 okutuuka 1985 Uganda yabeera mu lutalo, emirembe ne gibula. Kaakati Mukama atuwadde omukisa guno. Bannange ffenna tuwulirize eddoboozi lya Mukama. Mukama atwagaza ki mu Uganda muno? Ensi yaffe nnungi nnyo, ffenna tufunye ebiwundu, naye Mukama ono yennyini atunyiga ebiwundu ebyo. Ate bannange, Yesu yatugamba nti tusonyiwe abalabe baffe. Mukama tusaba owulirize ensonga zaffe, tukukwasa abo bonna abali mu nnaku, ababuliddwa emirembe, tukwasa abo bonna abali mu makomera, naddala abo bonna be bakutte nnaku zino. Tukukwasa Muwanga Kivumbi, Besigye n'abalala abaafiirwa abantu baabwe mu budde buno, abaakubibwa, obululu bwabwe obwabbibwa. Mukama tusaba onyiga ebiwundu ebyo byonna, ate otuwe okusonyiwa. Tukikusaba ayi Mukama. Eno ensi yaffe tugirinamu emirembe wonderful. Tujjukire mu 1980 waliwo okulonda, naye okulonda